Plantia. Sibanga akantu kanka kutuga. Kakuntuga kati. Mbuvyuzi. Shalom ejo yabadde ne premier nga inaka abantu bana. Ogo musango. Kabaka kutuze nga kakuli malaka kati. Anti kabaka gena kambulawo maaso. Oyagala kebera bangi? Abanamba nkoze nyuma sembenza abako. Toto andika ate kuyiya. Yali yaruli. Chano yakoma wenu. Wovako nga kubera kochi. Nawo ovaawo. Nga yesuulayo. Nesha mimu abeerako. Sibaako. Nebyera bibeerako. Neyange zizibaako. So akantu kaso okutuga essaawa yonna. Shalom twamujjawa. Shalom yajja. Naye atufuukidde ekizibu. Kuvaawa. Shalom akuba buli kiramu. Talina mukwano. Buli mpala n'agirimu. Akana ka Shalom katuyise ewaako. Kuyidi. Ne kudduwa akamaze yida ne katuyita ne mudduwa. Tabibalangira. Naye Justin lwakyagadde tuyita mu bupangisa. Omupangisa tayita. We batugambye Shalom. Oli otya Masembe? Chano yakomawo oli otya? Eyaffe nno bagitutte. Ne biko yangambye gundi enatera okugwako bandi. Ndowooza. Allah tuyisa mu bigeso bingi. Ebintu bino ebimu tubiyingiramu Allah nga alina kyayagala otulaga. Yep. Kati nze nalaba emikwano. Walaba emikwano. Nagitegera. Walaba banno. Nnyo. Walaba munno mu kabi. Yani. Namulaba. Chipanze nze. Ndiawo kati ajjana nga bongamba good morning aga good morning. Wotanyega sikunyega. Bongamba how are you love nga how are you love. Chompa chenkuwa. Wakuyitako muyitako. Nganguyitako. Nsika toche ngeri jo kibandi buli omwa ina binaliye. Nganja gende mmanju. Abantu batwagala tuli. Nzo kweta abantu batwagala tuli. Kaba beba family ke baba omwavu tayagalika. Omwavu yazza musango. Olaba omwavu. Ate oba ne wamu ndesi n'obusira bukyoge. Omwavu agenda yingira omuliro ye kansi. Adi jukiro oba mukolima. Buli kaseera. Wonkubira simu mupaye ekyo nga asirina. Gagamba abo. Ekati ffe Mungu twamukola ki? Tusaala. Naye atrabyera babawa, babasiba ne mu mabaala biki? Myaka 10 musabye. Tampa notandika ogenda mu lutalo ne Katonda. Yensonga lwaki negulani ebogerako. Awutala soka nalujja ku mwana Adamu. Nalutwala ne Katonda we. Amuwo muko ogwobwerere. Gwata sasuli. Tuina wane ngombe yatandise egamba. Tuina wane ina abaana abagamba bannaabwe. Kale webikirira naye ne sente z'emmere ozisabanze ndaba tova ku musaalo naye Katonda oyo gosiiboosa Katonda bagate mu mukoya Katonda gosiiboosa atakuwa abawala babitandise ebyo nze nesiibye kyaggwa njala ne kino kati oba mugawaye tewasiibye naga gosiiba nja kusiibulula naganze munnange kati nze simanyi lwaki naye ndowooza Katonda tayagala nnyo bintu bya mukoya ebyo bye mumusabasaba bingi kuba kati nze nsiiba wano ngenda genda linguleyo ekipa yange ya walagi nombuuza yeggwani nti nze Zainabu n'ogamba ne kati mmwe Katonda mwamukola ki mumusaba nnyo naye tabawa naye kati nze neyambalyanga bwenjagala nnyo walagi wange naye kati kyenkola mu kisiibo nsiibululayo ko bambi abantu era Kristo nkuteekeko n'agamba ne kati lindako Shamimu atawulira bbugumu ebintu ebyo mwama tumulira bbugumu nze naye musamu naye byannema akubuuza muki musiramu munno ng'akubuuza febyo nakujuliza kati bw'osanga bambi abaana abawala aba imaani entono naga naye wallahi kankitunne mu nsaala esswala 5 nenyongera mu sunna nentwalawo tahajjudi nsiiba ennaku enjeru bwe zijja nenzisiiba naye omwana Zainabu talina kyakola naye Mungu ng'amuwa mukwano ne Katonda alina baakoowa kantandika okukola ebya Zainabu atotawaana Zainabu Katonda yamuggyako omukono Mungu yamuta Mungu yamuguuma azalowooza ali bulungi kumba ali bubi n'okusinga
Era nze abantu bwe batwe bambi mbalaba ng'abalwadde abeetaaga ogenda mu rehab. Twagala nnyo okwegomba ekintu kye tugenda ebintu eby'ekisiru kulinga kwegomba muntu anywanjaga ng'okimanyi bulungi eri mu affectinga amawuggwe wamala ayinza oggweddalu ne bamutwala mu rehab. Kuba Mungu bw'aba yatugamba nti mweyambula munsinze ng'ate oli yeewaanira kati kiringa muntu agenda mu ssabo kujja kuŋŋamba nti kati gwe atagenda mu ssabo ofunye ekyo omanye ebirungi byefunye mu ssabo ng'ate Mungu yennyini yatugamba ayingire essabo aba alwana naye kati nga nze nkuwuliriza ggwe. Anti mbwa kuwa ku magezi. Nze waliwo amagezi ge nagamba abantu. Nze ndi muwakanyi. Ebyaddala. Iye nze ndi muwakanyi. Mulimu byogamba genda n'ebintu byofaafagana nabyo. Faafagana n'ebintu bye Mungu yakuggyako ekisa kye olwana naye nze siogera na muntu alwana na Mungu. Mu kibi kyo Mungu azokulaga nti mu kibi kyo akuyambiddemu kyokka ng'oli mu kubonaabona ng'onsinga nze atayinaamu. Naye nga gw'obonaabona okusinga nze. Kale bye njagala okugamba abakyala guno omulembe mufunye nnyo ebizibu ne mutandika okugamba ndagirirayo kuseeka. Mwana gwe ndagirirayo seeka nsomereyo eddwa. Nze saagala muntu ankubira ssimu nange amulagireyo seeka musomereyo eddwa. Alina kubira ng'agamba ki? Nkubira ng'ambe Shamimu nsaba kumpa ku magezi. Mwana gwe ng'ebizibu binneesibyeko. Bisusse nkugambe nti time akaseerako tekannatuuka. Buli omu alina akaseera ke Mungu ke yamutegekera nti keekano era bwe kanaatuuka ebintu bye bigenda kukyuka naye tebakulima nti waliyo seeka agenda okusomera edduwa musimanya time yo nga tennatuuka kati ndaba abaana nga boonoona ssente agenze bakuba ekitabo wali seeka atandise okusoma aya nga toziwulira alifaati hagisoma ng'eyo beeyagwa togitegeera waliwo omukwano gwange gwe baagamba nti bamuggyeemu ebintu babitaddeawo mu baketi n'abimpeereza n'agaalaba be banzijemu nemugamba abadde nabyo mu baketi nemugamba totawaana n'agamba abijjemu ng'andaba nemugamba mukwano abo abasajja balina psychology kuba asooka n'ategeera bizibu ki by'olina n'obimugamba kyokka ate agenda obikumalako oganya obimugamba fukamira ku musaala obimuloopere ye kamala byonna nze kyovola nze nabaga nze sirwana nansi ntambulira ku script ya Mungu gye yawandiika yennyini gye njagala ntambulireko kyova olaba ne baseeka abo abakuba ebitabo ne bwajja n'obukadde 5 simulanga. Nze tomanyi be nakafuna kati waliwo eyangezesa nga mukyala n'asooka n'ampa obukadde 2 ne mugaa mukwano siranga badduwa nange Shamimu obukadde obu omwezi ne mugamba maama omulungi siranga badduwa n'alinnya booda najja n'ansanga awe bunnamwaya kujje bisutsi n'aleeta obukadde 4 kashi nanga Shamimu nanga kale tolanga nze kale gamba bugambi bantu alina ebizibu ajje wange ne mugamba mukwano olaba ne onsangidde wano nene mmere wajje bbi agimpadde naye olaba siranga badduwa naddayo n'ennyazi n'agenda n'ennyazi we nalinawo Shoko Serena aba Nile Breweries baleeta miliyoni 3 naye breweries miliyoni 3 Shamimu wabigana wallahi nga sinnaweza yadde emmeeza aga ze naatunze ku Serena kuba 3 byali bikuyisaawo nali mbiteekamu nensigalanga nesiganga nvuma buli mbwa yawala era we nagaana ne bakubira manager ne bamugamba tugenda kwongera mu ssente ebi batukane mu 5 nga baagala nno kiteekawo tenti yaabwe awo wabweru wa Serena n'abantu bano abayingidde babawe omwenge gwa bwereere 5 n'obigoba ne mbatuuza ne bantuuza komiti yange n'entuuza ne ŋŋamba olaba zino ssente kasa bagenda teeka buteesi wabweru zino ssente tuzeetaaga olaba twetaaga ssente kyokka zino zizze zikwate kasita tugenda kugamba nti olanga bano bo bagambye tobalanga bo bagambye bateeke buteesitenti yaabwe nakalango kaabwe kuyita wali munda nayo breweries ne mbabuuza nze omwana Mohammed ng'atudde wali nga bayisa akalango ka nayo breweries wali ku screen nga nze nalanze omwenge ne baŋŋamba naye ekyo ng'okirese 5 bino obitunuddeko akaseera ako wali otya
natunulira bwenti kati nze nekkusa mu mutima gwange kankubulyeko masembe omutima gwange mukkufu nze omutima gwange mukkufu ate nga kasa kyekisinza okunnyamba mu bulamu bw'ensi buno kigeze ekyo wakiyitamu otya nze nakkuta nze ati kyenkugambye nze ndi mukkufu masembe nze nina ekintu kyeŋŋamba mulimu ebintu bye nneerekereza ate Mungu nampa ebintu bingi nnyo mu kwerekereza ku lulwe era namugamba ya Allah ebitaano bino ndi mu bireka naye kyonna ekikyagaanye mu sheeno nkusaba okimale banyiiga nnyo nnyo wallahi bambi banyiiga nnyo ne balabanga sirina future mu bulamu balabira ddala omuntu atalina future mu bulamu kuba ebitaano byali bikimaze okukyusaako era nakati abamu bansanga ne baŋŋamba okubonaabonabo okusooka tobala ne baŋŋamba Katonda asonyiwa mu mitima gyaffe tukyayinamu ddiini abantu bakyayina ddiini abantu eddiini yaabwe etambulira mu ngoye abantu eddiini yaabwe etambulira wano naye ku mitima teriiko naye osanga omuntu nga olumira ddala oyinza n'obutalowooza nti musiraamu naye ng'eddiini ye eri ku mutima ng'enjagala gy'ayagalamu Mungu asinga n'asiiba nga yeebikkiridde asinga atambula n'enkoofiira ku mutwe tugirabira nnyo ku bukaaya n'nkoofiira kati ffe eddiini twagirabira awo ku bukaaya n'nkoofiira n'ekirevu naye abaana balina eddiini ng'omwana yeerekereza ekintu ku lwa Allah we ffe twerekereza ebintu masembe ku lwa Mungu n'ogamba olaba kati kino kyo kankireke mu mutima mulungi nga teryankase lilla nkirese n'otambuza obulamu